Olokutano lwa sasira ewaire omwembi Koffi Olomide onunwa kafuru mukukuba emiziki wale muiwanga eria Congo yavayo ya samba omu kubachinibe mubandi eno yakoleramu oluvainuma olokuba nti ono yafuna muko obutagamagana ne executive officer wa group eno omukyala Cindy Olomide abobuyinza muiwanga eria Kenya basazamu ekivulu ky'omwembi ono Koffi Olomide era bamuyiza kuputaka muiwanga lya Congo we nawo bamugera n'obutaire mukusalimbira muiwanga lino eria Kenya. Aya atayidukira nti mu mwaka gw'enkumi ebiri ne ikumi n'ebiri omwembi ono Koffi Olomide era bamusiba kole muiwanga eria Congo nga kikoweba nti ono ekaikana ku mukozi we amufulumikiza emiziki yamukuba era we nawo bamusiba emyezi esatu mirambirira ng'ali muituda. Tiyakomaawo omwaka nkumi ebiri na munana Koffi Olomide era yaido yakuba omukozi we akola ku bya kamera era nga niko olwo bamutaayo muituda. Koffi Olomide era bamuvuniaku wale muiwanga eri ya Bufaransa nga kikoweba nti ono yaikaikana ku buguna busatu bulambirira yabukaka akaboozi ak'ekikulu mu mbeera ye baavaayo ne bavumirira eruyi eyo. Koffi Olomide omwembi ono okuva muiwanga eri ya Congo yali wakujja kwemba ku kivu lya Zambia mu kibuga Isaka saasira ewaire. Abata sitesi b'ekivulu kino baavaayo baakoba nga babasazizaamu ekivulu ky'omwembi ono Koffi Olomide kyeyali ajja okola olw'ensonga nti empisa be dali nsiwufu. Musulo Robert, Co TV, Amavuanda.